Yes, Afudde TV jinkwanyiza kadde kano mujeba je mutisako engalo esawe ngina kusaba subscribe nga tompere video no kalike bagita Afudde TV UG esawe na mawuli gatamba tambula mawuli gali mpako sane mwana mwala Lady Grace juka yafiriddewo era ngo no mulambo gutwali basadize ye champisi jagenda okubanga azikibwa lunaku lujja kuba lunaku lwanca lwakuba abamba badi babizunza nti Lady Grace agenda kuzikibwa naku lwalere siwe kiri data we kusano n'omwami we bawe babadde bategeeza nti bagenda kwa muziko nako olwenjo nako olwali bagenda sura mu kyalo echampisi oluvanyi bagenda sura mu lumbe mu kyalo echampisi oluvannyuma Lady Grace azikibwe nti nenga bambi si byangu eri side ya mama wa Grace embera sinungi mukazi watu Azirise n'okuzika okumala ebbanga eriwerako wekikanga bwa muwala bwe paka nakati akyali mu kutya okw'amaanyi mama wa Lady Grace akyali mu kutya okw'amaanyi ennyo nenga n'ekirala mwana mulenzi lwagafaya gubabadde naye mu mmotoka naye embeera sinungi jjukira oyo yabadde alumizibwa mu kifuba ate jjukira waliwo n'omulala eyayabise akataago yakosebwa akataago ke oyo muganda lwagafaya y'omu kwabo ababadde mu mmotoka naye nga ali bubi yayabise akataago embeera sinungi naye ku sayidi ye tali bulungi alimpa ofundako ye nadi alimpa yofundako naye ate oli ye ali bubi bambi kubanga akataago kayabise tusa kwabika akataago n'oba ng'oli kiriya naye nga bambi si byangu ebintu bitisa n'okutiisa kuba omuntu bagamba akataago omuntu yakosebwa akataago kitiisa nnyo kyesisiwaza n'okwesisiwaza akataago tebamala gakazanyirako bwe batyo naye nga bambi oyo naye embeera sinungi ku saidi y'omuganda wa lagafaya ne lagafaya naye gyali naye tali bulungi tali kiri ali awo bwatyo alimpa ye naye ebyo byabwe bityo naye ali awo bwatyo kugamba beetaaga essaala ez'amaanyi naye nga ye Lady Grace yagenda kubazika olunaku olw'enkya jukaliwo ne mwana mulinzi omulago babadde naye baadde bamuyita kabuye saidi oyo naye yafudde era nga naye omulambo gwe yagenda kubaziikibwa sadi zeno ndowooza ng'era akaayi ndowooza kabuye saidi oyo naye yafudde nga yabadde musonyi wa gita solo gita oyo naye yafudde naye ng'essaawa zino abakyaliwo nabo bali awo batyo naddala muganda wa lagafaya ono yakosebwa akataago bambi tali kiri embeera sinungi ku sayidi ye naye nga ye alimpa ye ali awo bwatyo alimpa asinga kulumizibwa mu kifuba kussa n'amagulu n'okugulu sijagamba nti magulu okugulu okumu bagamba kwasinza okukosebwa ennyo kwasinza okukosebwa naye nga bambi bibisaa zino Lady Grace omulambo gwe gumaze okutuusibwa echampisi agenda kubazikibwa champisi lunaku lwanca agenda kubazikibwa echampisi naye nga bambi omulambo gutuuse mu Maziiga abantu nga tebakikiriza maama yaziise okumala ebbanga maama mpaka nakakati takikiriza nti muwalaye bambi yafudde Lady Grace nakikiriza kugamba emmotoka y'omuntu osobola gyegulira emmotoka n'ogigula ne bannange emmotoka esobola ekwettira gwe nga gwe ate nga gwe wagigula naye ate neekwettira si byangu naye bina Katonda yasalawo Katonda yateekateeka si buli afa nti afiira mu kabenje ka mmotoka bangi omuntu asobola kuba nga atamba n'aseera n'agwa wansi n'akutuka n'agwa nga takosebwa wadde okuvamu omusanyi n'asirika abamu bafiira mbuliri kwegamba Katonda yasalawo byonna naye nga bambi kitalunye kya Lady Grace ne bambi omwogere okusabira alimpa akosa ne muganda wa lagafaya akosa ne lagafaya nyinyi bambi basobole okulabika nga bategeera bambi mwogere okumusabira bambi asobole okulabika nga ateera kubanga embeera ye si nnungi y'omu kwabo kati abali obubi essaawa eno abasigaddewo nga balamu Afudde TV gisigala ng'ogyekumiddeko enkyalo bagenda okuzika Lady Grace kitalo nnyo bambi